Bange, ng'era bulijjo nze omulangira Basammula owammwe. Mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiririzaamu, ate mwebale kusubscribinga. Bane munda z'omukwano, mwebale kusubscribinga. Awo no munyongeddeku, kyovula mu kunyongerako. Olwaleero ndeese ekipya ekitali mu ggwanga muno. Omanyi bagamba nnyo nti tudde mu nnono zaffe. Mmwe ne mugenda ne mubeerawo ne muba nga temwagala kumanya, naye nina n'omukwano gwange olwaleero bye tuyogedde ebimu nga bimukwatako, naye nayagala okujja gye muli naye abasomese mumanye. Okumanya kumanya, nabagamba, n'okutegeera byanjawulo. Bakadde bange, omwana ttu nga neesiimye okulaba waliwo abakulaba emitala w'amayanja n'abali muno omwaffe. Munaye babuuzeeko. Mugyebaleko mwenna mwenna abatuwulira. Omwana ttu yatindiza eggendo, yavudde nga bwe mukiraba kyavuddeyo mu banywa mata. Mwebali banayo n'okubanga muli likinze nekubanga n'obutambi mubutambuza bulungi, naye bwe yawulidde nga bye twogera nga birimu omulamwa, naye najja naga nti nedda, nina okujja okwongeramu ekinnonnoggo ekyabakyala. Ababuulira abakyala beetaaga kukola ki, kubanga ebisenge byafa, ebisenge byonoonese. Ate kati bino ebiseera bye tulimu, abaana ab'obuwala bawummudde abasomi. Era nsooka nakubakubiriza abasajja, mwesonyiwa abaana abato. Tolaba omwana omuto oyo ng'atambula, oyagala omwononera future. Ekyo tekiba kirungi, mujja kusibwa. Era nkuba omulanga mu gavumenti eno nti abantu bonna akutta omwana atannaba kwetuuka, temumuwana gwa kumusalira, bamusalire busalizi, avunaanibwe musango. Omwana ttu, ebiri mu ggwanga muno n'abantu bebasinze okwogerako, amaloboozi mu kisenge. Lwaki abakazi amaloboozi ago gabuze nnyo? Olowooza kiva ku ki nga ggwe? Nze ndowooza kiva mu mumwe abasajja. Kitya? Temutuwa budde ne disappointments nyingi. Kiva muffe basajja? Mutudisappointinga nnyo, naffe ne tubeera nga tetukyalina mukwano. Kagamba tugenda okujja nga olinako obusungu, omutima guba gwafudde dda. Anti nyinza okuba nga gwe nasookerako yandisappointinga. Kati gwe ngenda okutuukako nga sikyalina mutima gugenda bulungi mu kisenge. Kwegamba nga waliwo omusajja yasooka n'akunyiiza, akati ogenda ofuna ate gwolaba alinga akwagala. Bakadde bamuwulira akantu ako ng'alinga gwe wamwagala, naye nga ye omutima eyasooka yagutta. Tukole ki tubenga eggwanga lyaffe ebintu ng'ebyo bisobola okuvaamu, ng'oli bw'aba ne mwana munne babeerera ddala mu bufumbo bwabwe nga bweyagaza? Olowooza mbeera kyevaako obuzibu ng'obwo? Nze ndowooza kyekyo ekyokusanga disappointment. Obeera n'omuntu n'omudisappointinga, n'afuna omulala, kati ekirowoozo kiba kimugamba noono agenda kunkola biri. Kati ekitegeeza abasajja ffe tulina okwetereeza. Mulina okwetereeza. Basajja bannange mwenna abatulaba n'abali emitala w'amayanja nga nange mwendi, omukyala agambye ensonga nti ffe tusinze okuba nga twonoona amaka gaffe, nti bw'omukwata kati n'otwala nga kino ekyana kyattu. Lole, sooka okiraga abantu bakirabe, ensi mukirabe ekyana kyattu. Ekyana kyattu ekyo n'okitwala mu kisenge, n'oba nga gwe ate gwe omusajja gwatalina bikolwa, ate n'omukyankalanya n'omunyiiza, mukwano guli gubula n'eddoboozi ne libulira ddala mu kisenge. Abasajja ffe tulina okwetereeza. Bakadde bange, bakadde bange, katuwumulemu tukomewo.